Wamma oli ku mukutu gwa Uganda Byogere najo sinzira okubatenga otulaba we banyebalire ddala kuzo subscribing, sharing, commenting nga sakono kunza omukutu gwa Uganda Byogere atugamba tuine mu buli mbere kwa nasiga tyakusa kubumbulira nsonga sakono kuemboza ezitali za bulijjo aga wiki nga bulijjo tuba tuyingiddeyo ku lunaku lwa Friday. Assalamu alaikum yo najo musinzira okubata mutulaba ani aji malayo kufedi baga assalamu alaikum wa rahmatullahi tahara wa barakatu sebo mukama wangi sagala okole kintu ekyo akirwaje soko okole sapuliyo gizeno yoko assalamu nenda sebo assalamu mwechinu mwachi kwa tabubi assalamu chitegeza achi kuba kuagaliza abantu mirembe nedda salamu kiramuso ngabuche chimuno najana gamu mutu okwagaliza mirembe okwagaliza mirembe chaukana kukira musu kukira musu ama isasiye kwa msiramu yonale yebimu siwe chiri sivye yebimu mulimu ya chintu chenyaga so katokero kudini no kali tuliko climax wano na tuliko climax e match indiye wetu sinzi ndo kwate atukutuka ko nerero badira mu kwaga ku view kubakati yetu sanze mu abantu ba abantu ba abantu ba de ba tuse da wano so wetu li tuina bivo gani kanacho the product bana kama ko kuzugura mbili sukari pressure au sazi asangira ku access building building baga road doctor sanje wasinzi kwate nga kujanjaba oyitanga yese Uganda. Channel is proudly sponsored by Sheikh Aswali Kizuluzalo. Asanga wasailize Gayaza Road waliere nakwero alomba dua ya wabaonga aluwe nsonge zitagata bulungi masolo kupate ngo munonya ko Sheikh Aswali Kizuluzalo noti msambu noti msambu nyabiri nkaga mwe nyachenda mwe 03 noti msambu nyabiri kaga mwe nyachenda mwe 03 naye nga tutambula wamune kanya pawn shop store abatu sabi ntunga wabijamu gwangi ya USA na wabijamu gwangi ya Uganda ngoye ngatu mifale so king size blankets electronic season zone ya gata ni kachacho voya gala kola bulichimu cho ya gala babide tanga basinzira we kanyanya ngaku police post no yambu kakuna master road oja kuwa tengo saa kanyanya poni pound shop store sila chino solo kuwa tengo kuba kusime liwa sima screen yao ni solo kuwa tengo viga tampola mpola kujukiza club kujukiza koku abantu wa South Africa na kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 lidi ya Jasmine ajamu chifo cha mwa bachita kopa mix wonjo kuinga ni bisatu wani vitanu wani ya 15 vip table abantu wadeba ngambanti na yola anza lidi ya Jasmine nyabula lidi ya Jasmine tumulanzi ransonga antishenu tuwali tujitese tese kumira munu ugo munaana lero meka kumina mwenda bade ina kumira 15 yale ina kuwa onge na kuzo mwezi 10 I think kuba 10 something ubugomunana lidia Jasmine lidia Jasmine afunamo obuzibu ne management ye shone bajongirayo ni batesa omiyimira atesa nabategesi ni postponing apaka mugwe 10 nse walacho laba ichi yongirayo era tegwanga ya batu South Africa basajja bange basalongo mu South Africa omo bavise Abdul omugaga Abdul netone yayingira South Africa Abdul yangamba ebyo kulya byonna sigakantana ne yingira South Africa ye mwenye. So mwena bana esho echaliyo okwina nandi bisatu nandi bitano VIP table namu obuzibu yali Dubai yali nabira South Africa ngamba Libya yafuna mu buzibu yali Dubai Libya ngai ya yakana ne manager we oli gondi yani ono msajja wa fono yani oni yali wa Blue 3 mulindu wa Ronnie atero ni mulindu yali yakwate show ye. So Libya Jasmine nate ka science sao nini bategeragana no muyimbi alaga na bategesi ne basalanga ganti bajongere bongezi so kyecho no munanga inagwendesa ankwa isa sirina adventure with art musajjo na asiga bifananyi nabwe ono musajjo eno Uganda byogere sebe baga agamba sponsoring bwa sebo mukama wa ase sebo mati sagala tunzu usukeko ibintu bibiri Uganda byogere ne Uganda byogere extra ibintu ku extra bona atandi ko kulingiriza nyi kamao roza kakuddewo gakadi tuli ngatugera tani kale sheno mako eno aga week twatukwa tuyisaisa mugabadde mu week pano lero etuddeka abantu babiri olwensonga ababiri bampadde excuses atenga sitegerekeka ba edi wafe edi yapiridwa ankowe era tiasikiriro wabazika lero ambassador
naye yafiriddwa. Omwami oyo gwe bayita jjajja Tono abadde mu South Africa oyo wa Nupa abadde oyo abadde representative obakulira oludo olukunga mu oba bagita kwa Zulu something yafudde omuvubuka oyo bambi. So ambassador abadde alina gurupu gyalimu nga bu kati ambassador bamuwadde oba treasurer yakwata amabugu nga alina okugenda mu buli mbeera agenda kudda ne kooti empya. So sagala sekere mu mbeera eyo. So ambassador twagala okusasirako banemu na Nupa Eyafudde na ambassador tusedebbera naye lwa nsonga eyo bagenze kuziika. Leero tulina Martin ade abadde talina natandikira wano kuba abantu sho gye twakola eyo wiiki ewedde. Bangamba ambassador asoke yetu alabaza Martin asoke yetu onde yes ne unyo mtu angamba okwetonda nga netondera kuki ekintu nachogera nga kija kuntoma ya mutima abantu abo bakuwa obudde ne bakulaba nandi bampo obudde nange chimpo obudde kintu kibe kintu kibe kitono nyo ogamba ebintu tugenanyiza gwenanyiza sina gwenanyiza sina gwenanyiza kwetondera kubanga ekigamo nachogera nga kija kuntoma ya mutima gwange sayogera byanjwanjwa salimba. Mbele no mtu asubira nti matini agenda kwetonda basore bamekwano sigenda kwetonda. Seba ulira Echikugambi so kwetu nda chiri wechiti conduct yo jowei samu muko show ulira maku echa conduct sigaranye nda echa conduct nota muwa budde ulira nda lawa nge chingu cha agenda ukugira ulira wanongaba nama ulire tewaika yo stiche ya ugira banani kati kyecho kitwa agala ekintu kye bagamba nti she wedde nti neyisa bubi nezija ko modreto muzinda sigenda chidam ha tugende maso ate cha ambassador mwamulemeso okwogera banani mwagala kumpanda bigambo mukamwa muntate ku mundu mbagambe sigenda kweto kutya kije ndugamba njagala wetu kuchiri. Che nakolo kuja kwa muzindaro sigenda chidamu. Manyi wetu nalisoma munzungu bagamba. Omuntu yenna akiringa giruti. Bolabanga yeozaako. Kyensubira abalabi ba Uganda byogere extra ne Uganda byogere. Bamaze kitegera nti Martin afiringa giruti olw'ebikolwa bye byakola. Yensonga lwaki mulaba alemedde kaga matagenda kwetonda. Ne bwabeera mukyala ng'aliwaka. Kasitoma banganyiga. Ochomugamba kanyiganyiga ku nsobize. Ekyebikolwa kyongambye nti ki sigenda biddamu naye ebigambo bye nayogera ekigambo kye nayogera nga kiva mu kamwa kange nga bwe nkoze kati sigenda kyetondera kuba nakyogera nga ntegeera nali sitamidde ate tebankaka kyendigezaako tegeeza n'ebikolwa byonna ebisigadde tikugana ambasada kwogera kusika ku modureta muzindalu biki byonna bonna bekyakosa nsaba munneetondere n'ebigambo byava mu kamwa kangeosaba bakola ekisibo osaba bakola eki nsaba bansonyiwe naye ebigambo byonna kyewawulira nga njogeraokugamba nti ngeje weeyisaamu obanga gwali balekeyo ndabe wenasula enjalasebo olina okubeera ng'omwetowaze mu bantu abalungi abaagala mwenna batwala ku Uganda byogere extra amanya nze Martin Kizza omusajja omulongo omusajja omuganda taata bukenya neddira ngabi tulanga ku climax otukolera Uganda byogere extra esangibwa Makindye gwenna wulira ng'oyagala okucakala oyagala okunyumirwa byonna essanyu olisangaano Makindye ku climax sheke muyise waawo tugende wamumaze dda sheyi wamumaliriza dda Gayaza Road nankuwadde wali Gayaza nakwero bwena baagala balombereddwa ambasada wa firebase yatugamba agenda bamufunireyo akeyokuna talina nesooka ekirungi sheyi yaliwo asooka amaliriza ebimuwuuba okwogera ebyaliwo saba sheyi akuweddwa okyuke mu mbeera zo Martin. Embeera zange zitya? Oterere byonna. Ate biki? Bonyebonye nnyo mwana wa muki? Emyaka abiri mawuliro obonabo. Go wadona byekonga mpisa akabbo. Nze nali nkugambe tukolereyo shemwe kusibiro be mawulire. Ani yagande tamwa gango. Tukwa kutwa kula bango kola mawulire. Ani yagande tamwa gango. Tugenda gava mu okyagalimu. Niza mawulire ngali nkubana gayingira ngagala. Badai. Ngatenga ngafunye ngafunye mwe bintu bingi. Katitandike. Dere twegatiddwako mako
Ne munamawulire akola ku atenga kansala omukulembeze we Kayunga. Gwe twegatiddwako nako olwaleero ntino ki gye bakava kiti mukyerabira otelwafuuka luyimba nate kati nao kyagundi bangi beegomba okugenda naye nga tebasobola omanyi okuva ekitalya bakutwaleyo nandi babatwalayo lwa mputuya lwaki tebagenda basheeyi waliyo ginisi kitalya tosobola kubakaga tokubye ginisi olwaluuto sobola bansise Namukuliko. Olimo ngana wachanga, changa lena zera kola kanga na ina. Sosoma kola kanga sunyede ku kimis. Kale aga wiki, aga kutse. Eh babuzeko. Anenga balamsiza mwenna abali ku Uganda byogere extra. Amanya agange nze Mako William. Nalino na umula mu ko interview na Yolva Nyamalwa CEO Kakalaamu wa Uganda byogere. Nga ate wali wonga. Nanga manti go mu kuba founder abatandika Uganda byogere kijja kulabika bubi okubanga toyingide ku Uganda byogere otengo natero tubo kuva maulire yes. So ne salao ne nga kanzi jo nakola lero nchaleko yeah. Tubeko ku nsonga nenga simalaga labika nenga mbera yamanyaganga nze makowiria muzikuru wa mako nzala ye Kayunga kansalo mulonde we kangulumira kale aga wiki matini aga kutomo babilo tujiteo tugende kuba tuli nawo yadi aha sina ga kutomo babilo wiki Sibira bakaga mbulira goche chukutomba biro one yakoze mbage yakahombina kwa munyanja kuti batogerako kati te chukutomba biro it was like a script by the way echi ola akamaulire botunu ya script ya maulire goyo msajja ofuna mune nnaku mtu te chitufu kwana ade anji tunuiro kwa script ngabo ya vanti yajja nako lokwanjula nga 25 it was July nga 25 nava mukwanjula nakola wedding nga mukaga August nga mwenda Sezara wenafa 18 mwami yabadde afudde so otunuira noga ante bizibu byo ino olu chokanga abantu by the way to kubantu ebizibu byo nyo kubantu beggolo ofirido mutada sobolo baya mbo mwami oyo mwami ogumuganda wa jeje sound kisoboko kuba kuba ne jeje weyo omwami yabadde yamba nya abantu beggolo mwala bwamazi wegage na gasala ke golo mwami oyo bamukubira simu nga ali bweru nabasindikira sente batereze kubo abantu bangi bali balemeddeyo ku kizinga bane ezigundi ya sala mwami yabadde kale mulungi ne munange bizibu tebebere kada gaza ko tasa mwana we myaka 12 baya soso gwa mazi atwe yatasizo omwana te amazi ne gamusinza amanyi yona tubikwasa mukama kidaira ku kintu kimu tosobola kudduka antu soko basembere ko alulunya tosobola kudduka antu koyo Tumiwa msaji yona abadde bungereze miaka junanga akola miaka abiri. Miaka abiri ali bungereze akola senteze. Yako miyo bili abiri mwebili mwezi gwa msamba jako le mbaga. Asanyuke mune familia ye. Katone ntukoye na mga ntukoye ye wano kama kushone. Foto sobo la kuduka ntuko. Chonajo tugamba chichirichimu. Wobo ufuruma saba. Wobo ukomyeo saba. Chichisinga mbiyona. Nechila la kola kuzizo. Ya kuzizo. Oja gamba ntuwetele keda sente. Zikule mokulia. Yo gero chikola obala ito chikola aliye ziliwa nze tengeza ko kibanda nda muzi sante nda aliye ziliwa kwalo chibagambo nda olibo tunulira omuntu kunze nona ali aliye sente che chance ziza ke koti baga abantu omubiri si mubiri okulya sente kwa okubale sente jagalo si mubiri si ke mbuga ya singo abunene ne yake ya kozesa echo kwa kusoli mukama wa ali chikulaga ndi ali yashwa kokulaga na yabu singo abunene na sente nyingi nenga tali ya burundi sente bawo na akaje kani ka kongera mwa no no wenda mwa Olide chemisana ku papasi. Olida. Nemere ko turabengere ndya jojiri amojirida na mirembe. Obadenga agaye chikajinga bakakankake omuchero gutadde lya mayi. Oshitegera bane mirembe ngo lya choyagala. Tebo. Wena jolida okuria nyo. Nene Ebintu bibiri. Okuria nyo sikwe kugeja. Okubale sente nyingi sikwe kugeja. Katika ngambe chikambo chino. Ochimanti kakalaamu. Atulese wano. Alina sente aina bulichimu leta ina mirembe gitia gitia sente ale singa ina mirembe singa kama wange gitia ebintu ebikunywa
Katonda ya bigaba. Boba wa kugejja matini ne bwotali okola ki? Ogejja. Ne bwokola ki? Naye tetwabira musomero. Kagala wegaziye nyo. Olokuba nakagala. Dino maze kumala ku mirembe. Munesa suza chenna kola luli. Amamba den chaba gamba bana bibafu. Gaga akakutegoka kusentezo. Boba ufune mitwaro 10. Lyake ebiri wachiri. Bangambye mbo musaje yakoze gundi decoration ya milioni 10 18. Nkugambye Mbaga gwa yali yaka. Bane ku ya dictator miro wa chosen back. Kuba chosen back ya yimba yo. Arema na makula ya yimba yo. Abayimbi bangi bayimba. Yatola abantu bangi. Namkasa ya yimba yo. Baga ye mbalo na abamu abantu kanene amugamba genda kwata sente. Arenga bamusasura ne bamuone balance. Akawumbi kalamba. Umanje chitegeza. Dedikeze barema. Bonna ba performinga. Yonebyo bibera omukula ga. Yeroze bweru wali yesede mvemo kunjerega abantu. Abantu abaze bweru wa woli. Walio ali outside nali ebweru. Byanja. Chechiche nabagamba kulinga togera kono yani go gama mugaga we South Africa. Oyo muveku. A yogere linya. Gurache akuswaza. Ati muleke nze uwanga simogera ku. Atenze nine ebweru mugaga bange bonna bali wano sipatali wano. Kale. Tugere mas. Tugere mas. Tugere mas. Shitegeera. Tuino kuba kebintu tuino kuogera mazima. Oulira. Nja kuva nokushoyo mpo mutwa alonge ndo alinywe kochi Guinness etano kolechi. Nsteke mu sana. Ngawa rais nnyo Guinness. Nati wa rais nemba nnide kuzange. Nawo li wa mutwa alonge. Nedda nkugamba bugambi. Ezivyo bikwera mutwa alo. Si mutwa alo muli munno. Muli munno omuntu omunanga akolerera omutwa alogo. Yena mu kibuga. Nakera ku macha nayiri banata semere nadeno nadeno. Ye myaka gyokoledde. Teina kuba ku mutwa alo. Nasi ya mutwa alo. Nache nkugambe kwade buye example. Nti banange abatulabe eyo. Mwena bali e Bulaya. Abali wa muita mbogo bibunji omuzira guba kuba mukola muchi muri ku sente za mwe muve malala kali cheche chikukutomo babiro wiki eno mako tugende ku chikute babiro chikutomo babiro wiki eno alwe rutalo lwado wakati wa DJ Nimrod ne Juliana Kanyomozi nga Nimrod alikuwa ebigambo byayogera eri mu media na ngaluwelezo mcha Juliana Kanyomozi ebyakutte ku matuga abantu bangi abali mu music industry ne bapostinga bonna ne bavayo nga buli omu alina kyayogera ebyenjawulo ku ye kyagamba nti yavuddeyo kulaga kikiriwo ate abalala nga bagamba he was paid okubeera nga akuba Juliana ndalabye screenshot nga zifuluma screenshot ezavuddeyo eza ezagumiza ajakuba Jezeda blogger yatadde screenshots ezo ngalaga nti ba B2C obo sanga bali abayina engeri gye basasuddemu Nimrod okubanga akola kati ye Nimrod ate screenshot ezo nazev managa man si bitufu byakifere bano bagala kutatana linyalye era ba B2C tebamuwaga ko wadde sente nekino kye yakoze yakikoze kuva ku ntobo ya mutima gwe abamu ne bagamba nti olutalo luno lula bikaluva ku selfie ya saba Juliana naji mumme wa spicy yaji mumati yaji mu yaji mumma na mugambo obeddo oli wali wacho wazene we kubisize eri kubipane nota jisabira na ku stage si yaji kuwera sokati abamu ne baganti obo sango olutalo olu luvawo matini kubaka bidi yako bakatambuza nyo ku social media bino twabitegedde sinache satege wambuzi zitya ku kitchi omubabiro nganze so, nechi kugamba kati ne mako echi chakoze echi nenga Nimrod chayogedde chibi. In fact, Nimrod chayogedde ku tutachaba de chibi ne mu budde mu yachogeredde bwabadde bubi bas so it wasn't so kati gwe tubulire lwachi olugamba nandi yangawo cho because buli omu aina ensonga okwogera kyawulira ku mutima but okyogeredde wa kye mwavudde nga mungamba netonde be nayogera ndozo kirali wakyogeredde wa ekintu kya Nimrod si chibi Juliana watima ensonga gyoyogedde ntuufu timing gye yakireteddemu nga ayina show ku lunaku lwemu ne ba B2C kati omuntu yenna bw'avaayo n'agamba nti ba B2C obaliyo omuntu yenna yavuddeyo n'asasula Nimrod taba mukyala aba mutuufu singa ekintu ekyo yakireetako emabegako nga ebyaviireyo rumazi lwaki buli otegeka show Swangza vene tuteka kwa muyimbi, otutegeira. Awebiata andikirao, ogamba kale. Ne achiresi mubude nga show, ebulake na tuba,
tubala wiki na kumbale. Oba na jochi ni ngeje cha yongede ko kupushinga show za abana ababili bombe. Ah, ata chinzo ko ata mine chinzo ko affecting omu. No, tachina ko cha affecting. Ochitegera. Because chika no affecting ro muntu. Banja bajoga eh majuriano. No. Taberede wo bantu. Banki lasi ya Juliana. Soka tigo kwa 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 Juliana alichi. Yeye bayimbi banne. Taberede wo. Nyanze ne unya nyo. Okulaba nti Juliana aze ku Cubana ku bintu bya spice. Anti obuzibu wali surprised. Obuzibu wetu ina buli buli bwa mirundi mingi. Lwaki wali surprised? Nani nali simusubira. Kubaye bintu bingi bamuyisemu nga agana. Nga kiruwa. Bingi. She wasn't available. Yeah. Taina runa ku Juliana ro atabaddeo. Ah, yagenda na wa America abaddeo nawe abaddeo. Kudiriza bigambo bino. Gobagambe yagende bwero amaze myaka 10. Kati tuwe ya eventi ya mwiji baamu itanata bao. Uli, kuserena, Kenzo mwenyini, ya ita Juliana. Ya 10 years. 10 years. Aha, di adveyalimu. Ategu wa mula baamu. Teyalimu mu Uganda. Ani ya gamba. Ya, teyalimu. Owangi. Ogeza kukuwa kana. Ngakoro renyi, ani. Juliana. Jakubo mutuze. Ya kubila Juliana simu. Kuba Juliano ya ulirira nyo mu Jacobo mutuze. Eta go bujuri zingo yogera ebintu bino. Tetwagala kumala go ogera mikanta ina ko. Ombuzi ze chintu. Nchukuzemu go bagambye ntamide. Lwache chinche njogedde. Mhm. Tugana maso. Juliana mazemi yake mekanta ali mu gwanga. Gojo gamba. Juwerako. So Jacobo ya Jacobo ya mtu ukirira. Okay, yafuna ebizibu by'omwana. Na agende bwele. Na afuruma. Na anti kubo subira. Asokali fresh. Omuntu ayinza okubanga abadajja n'abera mu omwezi na agenda. Ekitegeera. Ekitegeeza anti mwali. Oyo kibategeeza okubeera ne permanent residence in the country. N'okubeera nga tolina permanent residence. Ng'ojjamu n'ofuluma n'ogenda n'okola ebirala. Ng'enda kugamba ekintu kino. Muno mu nsi mulimu abantu ababeera muno. Ne n'abeerayo ng'ali wakawe ng'asirise. Kale sawa ya kakati bwe unabuuza omuntu ng'ogamba okuva Rema we yamala okwanjula. Na furume gwanga. Lema mwali. Kati reme enekwe kaji yekwe sile ya. Na ye robo mulaba kumikolo. Ostegera. Robo mulaba kumikolo. Ne jule na badai ne mikolo jagenda na imbako. Wano mu Uganda. Mkugambi adai ne mikolo jagenda na imbako. Martin, wano mu Uganda. According to audience, ne fan base ya Juliana. Taina mukolo gwa sobola kubeerako. Ne wabula ya recording aka video. Echo nchukusiba. Nabwe taina mukolo gwa Juliana omulaba. Juliana alinga koko ojeru. Nti wonna wobeera okwera ki ojirengera. Bati nabo ba musaba selfie obulya. Nze bagenda nsaba bayimbe wano selfie mpa yo my gwe aina selfie yange. Obanze gwe nako selfie. Bad bula. Ani. Yali amukubye tupa. Yali amuse. Tuogera kubayi. Ouli. Yali amuti ndo wazwa rokote. Bali ni baamujja ona tegeera. Yali kugira mukoko. Baji gondo wa jitegeera buli chima. Tenza na tukira mukoko. Ah, wagera ko police wali. Tebachi kunyonyola buli chimto na no chitegeera nga bwe chali. Yes sir. Ne muchara wa nina ngamba abyo pite kite nina jeli. Muchara wa yani eri. Mama mukanya. Baba mmanyi. Gwaga mendi nzanko ko. Ayogera chiba bakule. Bali nilimba batakwamaki. Ya tao. Nze omuchalo wange tanuma kogera. Kubanga ya fumbira gwe nsula na ye buli kimu. Tantisa kogera. Siringa mwe. Oza chimu kansa lo moronde bakubuzo ino muchala. Nocho bogera. Oino muchala. Moyina yogera mama Marcos Junior agage agage mama mukenya sogera mama chala Marcos Junior sogera kolesterol munji je muchala wan sogera ngukwana kadi ebintu bibi kota ina zenyira mu wanu mu Kampala family na mukazi wa mu nandi nzuma wali ebisingo tabula yesonga lwachi ina zenyira mu ndabantu. Aha. Si bonya bonyani mtu yenna. Oshagera. Kati bonga manti serefi. Ne dabambi. Anezo ano wemba okusaba bantu serefi e Uganda. Nsaba bantu aba. Bayi bachali bange. Gusoro kera ku machane mukubira semne mugamba blood. Chiganye. Siri bulungi. Asoka bebe kulu. Kamili. Ndoza no, mulayo. Kenzo ne spice. Ata babira basatu. Ah ananti. Oshobola kugenda no werabira. Banani. Werabira. Kale. Ushege. Yesa. Obwo oshobola kujja ne mugambo wange. Nenge Uganda sina muyimbi. Gwende sabachi ati
So, mbade ya Julia na njala tujibuzi katebe de topic of the day. Mbeda kubanga nene. China, Dira tukweze kujia wanole ilo. Nga ne show again genda ku happening this evening. Tugenda kola prediction is a fee. Kubanga obutami omwenda ababa bantu ama posting ababa gamba. B2C already sold out. Simani Juliana au disorder. Chama de chisubiru. Basi nzira kuchi. Chama de chisubiru. Kutebozi ku audience. Not kutebozi. Bana abantu baina fan base ya njaulo. Nensonga lwaki abantu abasinga bala bagamba nti Juliana tabereddewo bayimbi banne. Ngenda kujukiza ekintu kimu. Mu 20 it was 2018. Bobo eno bali bamuganya okuyimba. Juliana yomu kubayimbi abaso kokunganya ebintu twalira babbi. Okitegeera? Mumakagi. Mumakagi emagere. Yala nkujukize nti buli muyimbi aina generation ye. Tasubira Juliana kubukira mu generation ya Fik Famaika mbwa postinge Fik Famaika. Singa abera ali nkunyonyura njanga kunyonyo chegere singa abera emirundi mingi njagalo mbulire wakabe emirundi emeka Irene na mubiru nga postinga bayimbi be Kampala emirundi emeka nze kirunji olwenso bana abantu baina audience yabwe yanjawulo generation yanjawulo jibale singa na abo kwani ngatimbye bebe kulunga atimbye na mubiru nga atimbye aba bayimbi abali miyaka jawe kamilioni nga atimbye miyaka jawe emikadde obane bafuna ekizibu Juliana na agano babererawo nsobolo kuuliriza mirundi emeka jira amado kusema timba ngatimba bana abana bamwe era muna ruga ntimado kusabererde bo bayimbi because ndo kusaba nyembera katika soka kujukira kasoka mwe chigambo kino ku Juliana. Juliana, ekintu ne kisuka ku Bobi Wine, kimukakatako nnyo okumudduukirira. Lwaki kimukakatako? Kubanga Bobi Wine yafuula Juliana kikyali. Ekikirizo bo kigana. Ekyo kimanyi buli omwakimanyi. Kubanga Juliana yali ayimba nnyimba zaaki? Za luzungu. Bobi Wine navayo n'amugamba nedda awowo okutte waki? Wafu, jantudde wano. Nebakuba mama mbiru limba ne lukolaki? Ne lukwata. Ne lukwata ne lufuuka ekizibu. Natandika okuba ennyimba ezo ng'olaba nti ki ngaali ku maanyi ga musajja kati kyengezaako nanti okugamba ekyo Juliana bwe yagenda wakawa Bobi Wine naliyo yagenda Rema yaliyo awakanye Rema teyaliyo n'olunaku lwali lwa Sande saawa zaali mukaaga yali Sande saawa zaali mukaaga n'olukuba lutonyerera okugamba abayimbi bonna abaaliyo yayogera abaaliyo n'ogamba Rema teyaliko Sindi teyaliyo Sindi yaliko n'ebifaananyi anti byafuluma ekigaana kubanga walirabasibiraba sebo sibiraba nze natuukira naddala mu nju babi natuletera amazzi ate ng'okolayo ki ku muntu yakumulira abonya nagenda nati munanga ebiseera abanubo bali baagala masembe bali baagala zikadi kwesimbawo biki kati nga bonna balina obibeeramu nangamba gyankola ki nze nakisibananje tugenda yangamba bugambi tugende ku ttaka lya feryawa eyo okitegeera waliyo ettaka kozi ne mugambe kale tugende okitegeera kati nze nga mmanyire tukola ki gye tugenda ne mmenya omutto ne nebaka ettaka bakubuuza lya masembe liryo Ne twebaka. Kati ngenda okutuuka ng'omusajja ngamba. Nomanyi tugendeke wakyagwa nali ng'anye. Nannemerako nannemerako nangamba naye mwana byengobako obimanyi. Biki byonna ekiroto kyange kyonna katono omusajja gwenna okuyitirako okulaba nti ki nfuuka kyendi. Nabe obufuzi abaali baagala bonna baaliyo nga bangi bakatongole omutongole ba Patrick baani bonna. Sofi Gombya abembi banje abaliyo n'abantu abaliyo kati ensonga kwa Bobi yabakunganya abaliyo yabakunganya neche twebuuza kati bonga mandi Juliana yasobola muddukirira generation kya generation kati kankubuze mako wafune ekizibu baabike aba bwasanga mu generation yo nga bo baliwo munkade tebakuyamba manyi lwaki abike yalina okunyamba because twalina okugugula nanga ine ekibiina kye kyagamba ekya ijawu ganange ni nature yange kyaba mawulire abanga abafield reporter sekuya tuli mu
Ekintu kyonna kasa kigenda mu public omuntu n'akitegeera oba olina okuba ino dduukirira ani munno kati nze Mako bwe nakkubira essimu ekiro ku mwenda ne nkugamba bankwatidde mu bbaala ogenda mati ntava bweru ononya w'otandikira okunnyamba nga tokola ki tolabawo ne singa nzija ne nkugamba Mako bankubidde mu field nga nkola awo ogenda kuvaayo ononyerezo gambe lwaki Juliana Muyimbi ulira Juliana Muyimbi aina kifaananyi kyalaga generation ento ejja okitegeera kyolina obagamba nti bannange kino kiri bwe kiti ne bwe kiti n'omusango nze gwe nsalira Juliana ebbanga lyonna lyamaze nga tayimba lwaki yali nze ku deeti y'abaana kwe bakolera konsati n'awanikayo ani kati kankugamba ekintu kimu nzibubye byange nkayogere njagala nkugamba ekintu kimu Martin kyogambye nti Juliana ebbanga lyonna lyamaze nga tayimba ekisooka Juliana si yeyetegese endonga eno erimu bapromota buli promota abeera atagetinga market ate buli promota abeera ayagala kufuna singa Juliana yakutte ekivulu n'agamba nti show ya Juliana eri ku Freedom City nga ne babitusi we bagenda otteeka oba n'agiteeka anywhere ku ntebe road ewali show ya B2C twali gamye nti Juliana akuba ba B2C kyakubiri ndinda ko nkunyonyoza kyakubiri Juliana audience ya Juliana kyogama mu audience ya Juliana temuli mu bagara ba B2C mu audience ya ba B2C temuli bagara ba Juliana omuntu buli waba ategeke buli waba ategeke ekivulu venue ya selectinze abane certain audience yanonya believe me or not gwolonda ekivulu n'okiteeka ku Freedom City tekyalibadde kirungi kulaba nti Juliana ebbanga lyayimbidde nga ze ku Freedom City nayimbirako ba B2C bwe walikiwulidde otya si buli muntu ateeka ekivulu nti olina omuwerekera tulabye abayimbi bangi nga bategese ebivulu oli mutegesiolikaŋŋambe naye mwennyini abayimbi basobola okukuwa show oli n'akuwa show n'akugamba atitegeka osobola oteeka ku lunaku lwe lumu ne kakalaamu lwategese webanga teziri mu kifo kyekimu ngenda kati ngenda tewali kyoboyawudde tewali kyoboyawudde ekintu aba akyabuluzaamu bwawe abasajja bano bagenda ne boogeresemba lwaki buli lwe bategeka show yaabwe evaayo songs evaayo ne bateekako omuntu okutimba songs yabateekako terasrail nakolaki koro ne kikola ki ne kigana ne bajongerayo ne bajipushinga osegera kati bano bana abalenzi kubavudde ne n'okuwanika Juliana osegera nti ngenda kuzo mwezi 19 naye nga oloza bali bashu yes boba kati bali nga batambulira ku bana tebabagaliza kirungi ekyo kati malokulaga anti shei o yasoka no bataka ko muimbi molala ate babaleta ba amani Ositegeera kati kuruno baleese omuntu abasiwangizi bawala n'ababitu bawala n'ababitu si okiriziganya naki kifo emirundi gyonna olw'ensonga kankubulire nze sho ya Juliana andi nkunyonyola andi kwe muganda nti bawalana nagimanyako we back mubanga ki looza emyezi ng'ebiri emabega Juliana nga tebanaba kutimba kankubulire Juliana okitegeera Juliana yalinaaa sebo nze mbeera ne kanakasimu gwe kiseeyo ekiro oba siikuvume nze ninga mu 7 mu lujudaala gakausi kano sike yatulaga mu loko dawuni kamapeesa ebintu batubira bano bakusirika okitegeeraana byaliyo yalina okupapomingakuseere n'agamba ngaivule nagaa ngenda kuza omwezi 13 January ninayo show yange egenda okubaayo kano omuntu omala najja n'avaayo n'agamba nange 13 January ninayo kubonna ani abasoose
aba spice na echi sinzira kipochi obate kayo buli muntu nategera tubulanga teri muyimbi mulala yasayo nategera lwache lipande babi na manya urutano le madenge ndokola kandu veko nkororo omukaga ngina kuzomwezi meka abiri kujogiza tulalanga byogera tebikwatagana how could you compare kabako to juliana lati nkugamba muri mu echintu amana yo chola binabe na audience ya juliana Maku. Audience uri bana basajja bali akukuri obuzibu toyagala kuuliriza obuzibu bwo gwe muri mu sikana njala kunyonyole audience ya juliana arranging ngiro kuva ku miyaka ekitone nnyo 25 plus audience ya B2C etandikira ku miyaka 15 oshegera okudda waguru era audience ya B2C yatadde lwaki B2C yatadde ku freedom site na etagena mu cricket ovo soko okopera linge bintu bibiri spice dana yaina achieve ku freedom site lutalo yaina ku afrikana bonane baseling out because they are having different audience ya lutalo ya bantu bakulu audience ya lutalo ifanagane ya Juliana audience ya spice dana yemune ya B2C singa bade spice dana nga yatadde ku B2C achieve oyinzo gamantu ona yagala kuba banu but they are having different audience totally different tebakwatagana munange golinga bochiraba ticket ya na yono ticket ya mitwale 10 ticket ya mitwale 10 tujigeza ku ya mitwale 15 tujigeza ku ya mitwale 5 mbusa mako byanje ogamba bitu site baina tebo ngomuntu yali genze wa Julian na gamba tebo ya bitu si ya center maker te eri mukakadde ya Juliana ya meka milioni 2 kati ya meka ya chikuru mbiona sawa zino nebu bona ngatukola prediction bagenda kukola byonna bigenda kujuza bulwawe mpaka nyo wachi lwachi kwa audience buli omu okimanyi bulungi nti Serena customer lock selling off the tables Serena oboji mazi bana abantu lele mabega batono eno bituna gundi mutwale bi mutwale 3 Ochitegera bana basomero bawu mudde webali ochitegera webali bana basomero tani mwana mwasomera agenda kujja kuliza mama mia mama ochitegera tani agenda kuliza nabiko watebana manyanti lavu bajikuwa bano bagala mchifuba mu magumba mu mutima byanja ulo bana bantu betuogera ko banja ulo ona agenda kujuza agobe ne Juliana juza agobe bonna bekanga bine byabadde maulire byabwerera tebo nabali badde bebaza nimrodi kuba nimrodi bwe yaze nakola statement ye media zonna nezibadde zitogera kuba B2C zaavuddeyo neziba wa platform nebategeeza abantu nti ekivulu kyabwe gye kiri nezibadde zitogera ku Juliana zaavuddeyo nezikola ki nezoogera okitegeera tieno tokabili tebeera ontu lyo maso bolo kireta mawulire tigundi yakoze bwatu tukulye tokabili te okimanyi teri abamale bad publicity eba nungi ya tutegera kati so eto tetuna gamanti ate bano baboogeredde bubi ona agenda kola bo nze siri kwecho gamanti chenne nya kiri kimu ti nimrodi alese kitu mu buddo obucham okay now wetuogerera sawa zino omulambo gwo mulenzo no ogwo musajja Kakooza guvuddeyo twagenze okola twali twategedde twagadde guguze naye information nje mfuna balaga nti bagufunye mulambo bagufunye sawa zabadde bi zade zigenda mubi musa twao kumachaye bagulabidde nakati bako ne bagamba bagenda kola enteeka tekezo okola abantu bakola ki bamuzika yagwamu lwakusatu awo sana bagulogo kaungezao ne baguzudde mukama yabayambye ne baguzura mbange litali lya wala nnyo engeri lwali gye bali abalunyanja balinenge emizo gye bakola ku nyanja emirambo ne gikolaki ne gidabika amangu okay kaye wisdomu Uganda Airline ko sasi yemu ku story ebadde big a week eno erange kyatambula mu kasira kano abasinga batugamba nti yatandikira ku kaye wisdomu okutuuka mu kasira kano ngomukyalo no bakyali kunya mu ngeri emu obindala ankomaki nyabi following ze balimba teyatani kila kaya wisdom chobolanga bagamba Uganda za gwoto muntu omulimu naye mwenyini taina na bimukakasanga naye mwenyini tamanyo baya soma atana kugamba ko tamanyo baya soma ayi yagambe papula tamanje bidibi abula naye nagamba ne tukweka si ya nyumba tinini oba yagala kutukulekele ntebe musimanyi nane yagale ko niko nayo tunulira size ayo
Inzo okubata sa. Nino kusa mu mbera. Gwo manyini oli mutono gwa yaka utola mu kifechi. Soko yogere ku Uganda Airline oli okwedde ku. Ah, ebintu bya Uganda nabyo. Sigale ku Uganda byogere. Bido myennako. Wa mama anko. Gwo gambo omuntu bamwa sende za zinzo okulisa abantu kangambo banga bameko omuntu omuyazifuna. Twalike kwalike mabegao nga banonyachi agendo jikulira. Oyo mukyala bavayo ne bamugamba nti aya wuno ali appointed nti yo mutufu. Ne bakola batyo? Banonyango mukuru na nkuru wachi. Oba kaleka ngambe senkuru oba chi yena twala agendo kulembera Uganda Airlines. Mabegao nga bagamba tunonyo omuntu agendo kubanga ajikulira. Nanze ne bulijjo manyi bakyanonya. Nane wunyiza nnyo okulanga baletayo mukyala. Nti ya kola chi ya kulira gwo baddo subirani nze baddo su yatefunanga okay mbeden su yatefunanga nti echali mukwetwa echali mukunonya agendo jitwala yetu afunye governor katinga olabe echo tunafuna governor oshitegera noja tuka mungabaga mate mukosa sibaiso muntu tibaise mako wilia munga governor tunyonyole sebe zino ziliwa oshitegera ibintu bya yuwa lera uhulida hega lebali na pointinga ewe kutabula ewe bie njini baba aligambe akolanga nankuru wachi wa Uganda Airline zenche wadeko nankuru CEO oshitegera ndisheza tu wabade orode bafu na do muntu wabwe afuna milioni 8 musamu kama katoro Uganda zabu kati mbadde lese propose ngalese njogere gamba nti ebintu bino nabi no byonna byatanikira kae wizyo mloga atakisoboka walo chi baita coincidence okubanga ogenda kunabe nkuba neto nya Kaye cha mtu kako cha mtu kako chinzo kwanga chitu kako bantu bonna nesagala agende nga bragging outside nga ata bragging na yogedde kubyo nabi avudde kunze ko sasa bagenda kuita mko sasa baba mazo kuandikira njagalo mbulire kaye ya missing a flight when yali friday night yeah. Bata andika dio kuja mkachipa choka yaji missing a friday night najja na ayogera Mande ne baba waandikira ne bajira olwo okubiri ni jati yagenda ku mande mukachiko andi no obolu okubiri ti baba waandikira ba mande ti baba waandikira mande olosa tunajja mukachiko that is coincidence muni mwechi baba yo siganye kya mtu kako kya mtu kako kya mtu kako but I don't believe ulili sa kisoboko okuba kuba bakugamba towali mukka towali muli watalichi watali mukka bano bayinzo okuba nga nabo balina ekigendererwa kyabwe kiyita omukyalo oyo naye nga tannafuna kintu kikola ki kimulekakatiekyawizdomukaye kyokyabadde nti ekibiriiti ekyakoseeki blood mbaga sewaya negative ne positive okitegeera kati singa kaye teyavaayo okwogera ku mukazi oyo kintu kyonna bano tebaalifunye maanyi bayinza okuba nga baali bamuyita naye nga bamuwa appointment mwezi gujja naye katono bwe yafuddeyo n'ayogera mukazi talina buyigiriza okitegeera nekyanguyiza bano abantu bw'ogenda ku poliisi okitegeera bw'ogenda ku poliisi n'osayo n'okola referensi yo omuntu osobola omusiba myaka ameka anaokufunda kati wano singa wavaayo omuntu omulala ayogere nnyo banange mako atuyisawi mako akola biki okicukira kati omulala gwakolako omusango lwakola ki wavaayo bwe bafulumya salary scale y'abantu abakola mu Uganda Airlines kitegeera kaye yali tannaba kulinnya nnyonyiye era ebintu bino byonna byonna byatandikira ku salary scale gye bafulumya buli omu it was last week byafuddeyo mulundi gumu ono afuna sente bwezi ko sasa byonna byafuddeyo wiiki ne bagiwandiikira ejje intervininge bano bafuna batyo omusaala guno balabe n'obuyigirize bwabwe okitegeera ko sasa kwe kuwandiikira abakulu mu Uganda Airlines okubayita okujja okwewozaako tebaba wandiikidde mu because kaye yamisinze flight n'agenda ku YouTube n'ayogera siko kyavudde naye nga kyekimu kuspak kyegaseemu kyekimu nati katirabayo
Mako, bovayo no jogamba nti enkuba egenda tonya mu makindi. Netegenda toka kalenda. No chogera weekend. Ne waita we miezi eja. Netonya neta toka kalenda. Ne bagamba Mako yakola ki? Yachogera ko. Tulanga bagamba nti olulimi lutonzi. Tujanga ola ah gundi munabbi. You foresee. No good echidu no chogera ko bogeza nti manage kitukirira baga Kakalaamu yachogedde ko chitegera wa maka. Ya emyaka ebiri. Ni sparking ambanga ki. Munaku bi. Chuche nkugambye. Anche njagala. Yachogedde. Waliwo che baita. Waliwo che baita to hijack the process. Che njagala tegera. Ko chaza kisaka. Chogera ogamba. Okugwira. Chogera ogamba nti kaye. Yayogedde ekintu yenga akiwadde ebbanga lye. Kyekiri kyenkugambye ojagamba enkuba egenda tonya. Nenga naye tomanyidirwa egenda tonya. Incident yatuuse kaye. Okitegeera nga bulijjo bwe zituuka ku balala. Naye okumutuukako ng'olwedde Parliament n'akakiiko kaayo akakukosasa akajjawero ssennyonyi. They are underway okubeera nga ba investigating ku misaala n'abaani abafuna emisaala gino. Okitegeera incident n'ekola ki? N'etuukawo. Akachiko kakosa sakajoyero senyonyi ekinche kareka singo kunonyereza ko choko chikade ka gala lwachi Uganda Airlines tekola magoba aha atenge efulumya nyo tegeera bagendo okulaba tekola magoba ate efulumya sente nyingi kati obyaka ye obyakoze echi obya sparking de kanebano nebatandiko genda nga banonyereza buli kimu. Ozegera kati mako mubamu omuntu ajaleete ekintu oli nakyogerako atolumane kivamu mulundi gumu abatandiko kitegera kaye singa teyakyogerako osanga kyali komyawo era investigation zaizi ino genda maso nati bali bade banonyereza ku neda sebu investigation era zaaliwo ko kunonyereza ku salary scale go inabuka kafuchi nti investigation is ali because already salary scale yali amaze okubira nga egenze mu media nga media yetaago okumanya sente zaavudde wa okitegeera